إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين عباد الله أبيبتي ومنا أبرون يا بكرزة بين سبيل ويشتب الله سبحانه وتعالى أبيرينغا أبساكو بكومي بوي Abarongo sezembera za mwezo na eze dunia ni akhira. Ateke baraka mubuangazi wa fe. Ateke baraka mudini ya fe. Nalechi singila daro kubeire chikuru kwe kubeira anga Allah subhanahu wa ta'ala. Atufurumia mudunia muno nga tuliba silamu nga atusimye. Kubanga abarungi abakiriza. Yonna je muri mukimanye ti omuntu yenna ekitonde kye bayita omuntu tekigenda kufuna kusanyu wadde okwesiima mu bulamu obugenda okujja mu maaso okujjako nga kyafuluma mu nsi muno nga kiri ku ddiini ey'obusiraamu nga n'eddiini ey'obusiraamu gye twogerako ebbanga lyonna baganda bange abakkiriza Yeddiini ey'obusiraamu eyazimbibwa ku tawhidi. Nga ne kibaita tawhidi. Kwe kwawula omutonzi waffe Allah subhanahu wa ta'ala. Ne tubeera nga tetumugattako kintu kyonna. Nga n'okusembereza embeera eyo kwe kubeera ng'omuntu talina ssabo. Wadde okubeera ng'ayina ekizibu kyonna ky'amalira mu ssabo. Wadde okubeera ng'alina amaanyi gonna g'asaba ye gaawulira nti amaanyi ago gasobola okumuleetera emigaso oba ng'agasaba okumuggyako ebibamba okumuggyako emitawaana okumusemberezaayo ebizibu emu ku mbeera ezo ebbiri kyonna ky'osaba oba n'obaako kyonna ky'okikolera olw'emu ku nsonga ezo ebbiri ensonga esooka okubeera nga kirina omugaso gwe kikuleetera Ensonga eyokubiri okubeera nga kirina omutawaana gwe kikuggyako. Emu ku nsonga ezo ebbiri gy'obeera okoze oba okoze obushiriku ng'ofulumye mu ddiini ow'ekiballahu subhanahu wa ta'ala. Kankwe ekyokulabirako ekyangu. Singa omuntu afuna ku busente n'agula poloti mu kibuga. Ekibuga kyonna kyaba alimu. Oba agiguze mu Kampala. Oba Jinja. Oba Masaka oba Mbarara wonna wabeera aguze agenda kuteekawo ekizimbe abeere nga ekizimbe ekyakiteekako amaduuka n'aba n'enzikiriza bannabyamisambwa bannabyabuwangwa egamba nti ekizimbe ekyo tekisobola kunywera oba tekisobola kuba na mikisa Nga n'emikisa gy'ategeeza wano okubeera ng'abaguzi bakiyaayaanira kwega abapangisa bayaayaanira ekizimbe kye. Onne bw'abeera afulumye omupangisa omulala ayingirawo mangu. Abapangisa abalungi okubeera nga babeera ku kizimbe kye basasula n'ebifaanaganako bwe bityo. Ne bamugamba nti ekyo nno tosobola kukifuna okuggyako nga olina amaanyi g'oyise. Gabeere nga gakutuusaako ekintu ekyo nga n'amaanyi ago gayita mu kizimbe ekyo olina okubeera nga osaliramu either omwana oba osaliremu endiga oba embuzi oba enkoko ate oba ne bwe bagamba nti gwe noonya enkukunyi ey'emubende eyina kuba y'emubende Noonya enkukunyi ey'emubende
ogirete ojinyige ojinyigire muri musingi olumalo obwete okuyiwa mu enkokoto nyigira mu enkoko nyeyo ngenkokoto ekyali mbisi awo baloke bagende maso bazimbe omuntu oyo kiki abakoze omuntu oyo abakoze shiriki omuntu edini obusiramu ebere mufudde abange tetugambye nti omuntu oyo erinya ly'obusiraamu limuvaako tetugambye nti omuntu oyo ekitiibwa ky'obwahaji kimuvaako oba hajati kimuvaako oba nti abantu bagenda kulekerawo okumuyita omusiraamu nedda wabula tugambye nti yo eddiini ya Allah eyitibwa obusiraamu eba eyawukanye naye aba asigadde ng'ekiswa ekyafulumamu enkuyege naye nga bw'okiraba kiyitibwa kiswa wali ku kiswa naye ng'enkuyege kikyalimu namunswa mwali olinda nti wanaabuka waawo enswa abada oleeta enkumbi n'osima n'oleeta n'ensulu n'osima mpaka wansi ku ntobo nga tosanzeemu nswa wadde namunswa wadde enkuyege lwaki kyafuluka naye nga kungulu bw'okiraba weekiri nnyo nabwe kityo omuntu oyo gwe twogeddeko asobola okusigala nga bamuyita haaji nga n'enkofiira ya jjuuni twagamba teyinza n'okuba nga sigana mayuuni aga bulijjo aa ye nga yagiragiriza zanziba mu ndagiriza entongole n'abagamba nti mugikole nga yakalina jjuuni naye nga lyakalina ayinza okwesigidanga kweri ayinza okusigala nga kyamaani wa muzikiti oba muwanika ayinza n'okubeera imaamu w'omuzikiti naye ng'eddiini y'obusiraamu kiri ekikolwa kyeyakola okuleeta omuntu oba endiga oba embuzi oba enkukunya ey'emubende oba ensekere ey'emasaka oba ekintu kyonna kye baamugamba abasamize bakabona bannabyamisambwa bamaseeka b'eddiini eyo ey'ebyemisambwa kyonna kye baamugamba tigwekola bw'oti ogenda kufuna ensimbi eziringa obugulu bw'eggongolo n'agenda n'akola n'akola ekintu ekyo obusiraamu aba yawukanya nabwo n'asigaza linnya bunnya kyakoze ekyo kuyita maanyi amaanyi ago gamutuuseeko emigaso aga amaanyi agajje ku nannyinigo ye Allah yekka yekka Allah yasobola okuteeka embeera eyo mu kintu ekyo Allah yekka yasobola okukwata ekintu n'akiteekamu baraka baraka eva wa Allah subhana wa ta'ala yekka kiki kyebaita baraka fubutu alkhairi alilahi fi shay'in bwe bulungi bwa Allah okubeera mu kintu mtu ayinza okuba nga alina woteeri n'omulala alina woteeri n'omulala n'osiŋŋana no woteeri ye ng'erina abantu bangi eriisa balya ne basanga n'entebe nga ziweddewo n'obalaba nga tebagamba nti katugende ewagundi tuleetere wano ku lubalaza katuliire wano ku lubalaza ne batuulawo ku lubalaza naye nga n'oli alina woteeri entebe zaamu nnungi saaviisi eze ennungi naye ng'ate ye takirina oyingiramu n'osangamu basatu bataano kkumi ate oli abantu beefuutiise oluusi nasula n'ebbeeyi n'abaseera nga weebali tebagenda ebyo babinoonya mu nnyanja katugendeko mu nnyanja simanya ziirumira tezannaleero abange ebabinona mu masabo ebabinona mu basamize ebyo biva mu kusala baana kusalira ndiga migga neefaanaganako bwe bityo la wallahi tebiva mu kasenda baguzi wadde muyirizi wadde mu kintu kyonna Allah subhana wa ta'ala yateeka baraka mu kintu baraka eyo Allah asobola ogiteeka mu kintu kiyinza okuba nga kya musiraamu kiyinza n'okuba nga si kya musiraamu n'akiteekamu kubanga akitaddemu nga sababu ya riziki sababu ya riziki ate nga Allahu yabusutu rizqa liman yashaau Allah gwalawo riziki gwayagadde tiyagamba nti nzigulyawo riziki abasiraamu bokka nedda liman yashaau Allah yagamba nti kullan numiddu haulai wa haulai min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura bano tubawa nabali netubawa kullan numiddu haulai wa haula abakkiriza Allah bawa nabatubakkiriza Allah bawa
wama kana ata'u rabbika mahdhur. Allah tagama akoti abano ngenda bano sigenda bawa asobolo kwavu azo muslim la garaba amwavu waza ngamukiriza na amwavu azo wechi Allah subhanahu wa ta'ala kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik asobolo gagga waza tali muslim namwa asobolo gagga azo muslim aso kwabu waza tali muslim kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura nabwechi to ibadallah echo yumuntu yenna abachagaddi wo muslimu tusinza allah nokuchisabaye ai allah nina kuzimba wane kizimbe changi ya allah kusawachitekin baraka ya allah kusawachitekin baraka mumali oberengo wa zaka oberengo rongo sa wakati woni nganda zo ulabila bana babaganda bo yakamba alayhi salatu wassalam man ahabba ay yubsat lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahima omuntu yenna yagala allo kumugazize mali nokumuwangaza obuwangaza obuwanvu ayitulize nnyo okubeeranga ayunge nganda ze nano kuyungo kusinga kubera okulungi mu mbeera zituwangaliramu kubera nti oyamba ku bantu bo baganda bo abaana abaganda bo bakojjabo basengabo bazadde bo in the first place bebaina priority kwecho abaana bo abantu be waka ebo bikola ogenda kufuna khair kathir ebyo sinari yesoka okubera nga omuntu aina kyonna kyakoze okuyita amaanyi omusilam amanyi nti aga amanyi agafuga ye Allah yekka ereka gwaga saba ay Allah ay Allah mutonzi wange kama wange ya Allah bwa mwana amuwa bwa tamuwa ulira songeno bwa tamuwa amanyi nti ekimu kubine ebibiri wechiri bwatamuwa kikeregeza nti bwatamuwa bwatamuwa nukula munja nukuleyo jabaddayagala amanyeti amwanu kudde muzimu kuzine embeera ebbiri embeera esooka alina omutawaana omunene ogubadde guyinza okubeera mu bulamu bwe gwamujjeeko olw'okusaba kwokwo imma yamuwandiikako okubeera ne kansa amulume oyo kansa n'amutaasa waina atamwanukula n'amujjako kansa namujjako kansa Allah subhanahu wa ta'ala nabiranga mutasizo omuntu onokubya ne kansa abadde agenda mufunziriza obulamu bwe bbanga lyonna aberenga nabwe yali gaggawadde tiyalifunye mirembe mu gaggoobo olw'obulumi obwawangaliramu Allah namujjako oba okubeeranga ebyo byamusabye ku dduniya n'atabifuna ayimuterekedde yaumal qiyama agenda kujja ku lunaku lw'enkomerero asiŋŋaane ebintu ebyo mu kiseera waabyetaagira ennyo okusinga ku dduniya asiŋŋaaneyo omugugu gw'empeera ensozi z'empeera olw'okusaba okungi kwe yasabanga Allah subhanahu wa ta'ala olw'ensonga Allah tewali muddu adda gy'ali n'amusaba bihaqin n'amusaba mu mazima okujjako Allah yanukula omuntu oyo ge makulu ga aya Allah gy'agamba nti wa ataakum min kulli ma sa'altumu Allah n'abuwa buli kyonna kye mumusaba omuntu oyo kati yinza Allah nga nyina kye namusaba ne sikifuna nga bwe yanna kimusaba uli aya eno wa ataakum min kulli ma sa'altumu Allah n'abuwa buli kyonna kye mumusabye kitegeeza ki nga tudda ku hadith nabbi sallallahu alayhi wasallam yannyonnyola ensonga eyo yatugamba nti omuntu bw'awanika emikono n'asaba Allah subhanahu wa ta'ala Allah amwanukula munnyanukula ssatu ennyanukula esooka kwe kumuwa ekintu ekyo kyasabye era kyekiri common kyekikolo ky'omuddu bw'asaba Allah Allah amwanukula aliwo ono siyoni agati kansabeko bwe yasaba kumakya n'asaba n'ekawungeezi n'ekeera kumakya n'akawungeezi akaddako n'atabifuna n'aga nti Allah musabi n'atampa n'ata oyo si Allah gw'ayogerako oyo nabbi sallallahu alayhi wasallam si gw'ayogerako wano nedda yagamba nti yustajabu li ahadikum ma lam yastajil Allah yanukulu omukummwe ebbanga lyamala nga tapapye n'agamba nti agadda autullaha nsabye Allah ne musaba n'atanyanukula naalekera okusaba nedda saba Allah subhanahu wa ta'ala nogera maaso ne dua
kutusa Allah subhanahu wa ta'ala imma lwa kutusa ake chintu echo echo kubina binatu gamba tugambe chisokanti Allah kuwa chomu sabye echo kubili okucho sizamo na kujia kwa mtawano kubadomo nene na kuwa mwechiraka oba echo chomu sabye na veranga siki echo singo burungi jori yulizike jenda kuchu use kujia kuswala katatina kutagurulerimu lusuku ama toke gone gengera ama toke gone gabera marungi ama kuru Allah nata ya nukula chino chenjini cha kuchu musabye chukana kwa nukula kuchilaranga na chucha amogaso nyo joli mbura mobo lusuku rubade lutata mbura marungi kwa nga lujimuse atemi nevya hoteli nivisikala biunga tabi wajiku bangu lusuku wa lulabati lugenda kuku umira choba deko ate wano wagenda kupaza wakunje kudini oba wajinafuye echo kusatu okubeera ngo wechi wallahu subhana wa ta'ala akutere kira chobeera omusabye na atachukua kunsiku no okubeera ngenda chikwa kulina kulwe enkomerero na bwisho barakallahu fiikum omuntu yenna saba ekintu kyonna okuyita amaanyi gaakyo oba okuzzaayo mutawaana kuzzaayo mutawaana bannange family tulina ebizibu nga tutubona abona kakati bannange mulabe bagundu baba bavuddeyo fitwa baki baba vudeo no mwana jo siraje azali twaje yuyo yuyo apitako yevuka matoka nganji kide ninge nyanya mfuza amanda nkoze bino mfuze ku matoke ngeze kombo bazi eh nengenda kone bweru neko mawo ndike chikwa olabye kati ya ine kizibu oliko tulabye yali mukuyita baguza aita mirembe jije kati atono ayagala kwejja ko kizibu mbwalike chikwa ubungo temmulaga nti Allah ya kaddara embera z'abantu mu nsi nabwe kityo ndike ekikwa tulike ekikwa kikyakola ng'agenda mba kabona bannabya misambwa olusa batanagenda nayo banne nga bamugambye dda tambulako likakudda okwetulatuulako naawe ffe neddiini tugimanyi naffe eddiini tugyagala naffe Allah tumumanyi naffe tusaala wenda kwa ba gamba siriki wasoka kwe Teresa hii kangende yo kare nzi wadisi matila nyonga boy babi matila na ye kangende yo njakona tauba nga watambula nga gena musabo nga mamu kwa sakati nga tika kakasenda baguzi kateke muduka bokera kumacha nga tunna guza mtu ye na osoka noja no kwata ichibbe chilimwe mwanyi no chitabula no kwata kumwanyi no miketako no baka no kasenba guzi no ga mujye bakasoma mujye bakasoma mujye uramirize awuli okugulewo ati kasanto wali mtu nomwe ayira maso geduka ali kubanga babira bayira mikisajo bwetu bwe dini abanna bya misambwa wallahi kulailira Allah bo wangalira mu dini eyo ngo ine ko fira kumfe oboli ya dini biri tolina anja uru no muntu agamba ndi muslimu atenga ndi mkatulichi eyo kitichikirizwa ne mbakatulichi guni ndi muslimu atem katulichi a baga abantu yo mukafiri salao kiriza Yesu bo mwigani salao toyiza kandi kiriza Muhammad ne Yesu mukiriza abakatulichi bachikiriza ewafe chikola abada tichiwa kukirizwa na katono kakati gwe munango ali mudini abanna bya misambwa inabo wali mubayo bakabona abasamize inama sinzo gayo amasabo inaba kulembeze bayo elina ebigwa ebifo byayo byo byera bantu bitukuvu tanda gachomya nakaima nebirala binje fanako bebityo iyo dini kokiriza muzikirizeyo niba kwa kasenda baguzi na okola goti khalas gwingo wedde tetugamye nti enkofira ngevudde ku mutwe nedda ye enkofira ejja kubaako twagamba ne bw'ogisibirako supagulu nga ne bw'obeera mbuli litevaako ukasobera ng'ebyo biwangalirako obikola baana mbu basandaga bafuna amagezi no basandaga nze sirumu misota basandaga bakusandaga bakuteeka mu butwa nagwekyo barakallahu fikum ebito tubitegere muntegera entufu hafidhakumullah tabaraka wa taala tugena maso ne hadithi ya Jaafar ngeva kuma mama wabakiriza itwa Ummu Salama radhiyallahu taala anha Jaafar ali wan Najashi ayimiridde maso gan Najashi amunyumiza ebyo omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam biyabaletera abavudde Makka okujjo kwata abasajja bano okubazaayo webali Amr ibn Asi ni Abdullah webali
baba sindi sema kwa ataba sajabano abasi mkani wavye Makka nga badu sobu shiriku nebajja Ethiopia nebajja Habasha ewa Najashi baberenga Najashi kwa ataba sajabano abazayo Najashi nagamba nedda teke doksoka kuba uliriza nabaita nebajja wibali sema Najja basoka kwege ya abangu umusajja tumugambe tutya kubonti wallahi tugenda kuogera ebyo byennyini na bibi yatusomesa tugenda kuchusa mu nakatono ka in fi dhalika ma yakun ekiba kibi ne bajja ne batoka wana Najashi Najashi nabagamba ti abange dini cheyo je mwaukanya nayo ku bantu bammwe aye na mugano kuingira dini yange dini cheyo jafal na tandiko okulombojja anyumiza Najashi embera je bali mu jahiliya namara namulaga oluvannyuma Allah n'abatumira omubaka alayhi salatu wassalam fada'ana ila Allahi ta'ala linuwahidahu wa na'budahu wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu aba'una min duni min alhijarati wal awthani wa amara bisidqi alhadithi wa ada'i alamana wa salati arrahmi wa husni aljiwari wal kaffi 'anil maharimi waddima wa nahana 'anil fawahishi wa qawli zur wa akli mali alyatim wa qadhfi almuhsana wa amarana an na'budu Allaha wahdahu la nushiriku bihi shay'a wa amarna bis salati waz zakati was siyami umundi ugwagwa awe twakoma nga Jaafar ategeze zan Najashi radiyallahu ta'ala anhu oyo Najashi kiriza nabi sallallahu alayhi wasallam mburamo tukati basinkanako nabi ya musalira nga afudde kubanga Najashi yafanga nabi sallallahu alayhi wasallam achali mulamo Najashi taito ilinyali aitiwa ashama wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidhu minad dama aye elimu surati al-maida uwechi wallahu subhanahu wa ta'ala ba mufassiruna batulaga anti yakka kun Najashi buyawuli lebigabi yakka kumbaka sallallahu alayhi wasallam na akaba ugenda kuulira wanwansi ensonga eyo evako sababu nuzul oba evako okukka kwa aya eyo nabweshe barakallahu fikum Jaafar amubulidde amulaze nti nabi sallallahu alaihi wasallam yatulagira kubera n'empisa ennungi nami n'empisa ennungi ezimanyiddwa n'atakomoko n'abeeranga yatulagira okuwahada Allah subhanahu wa ta'ala kubera tumugata ko kintu kyonna n'okuyimizawo essala n'ezzaka n'okusiiba wano hijjati yajogerako kubanga hijja yalimu ebyo ebitannabeera nga bisibwa nikulaba mundi ogwaggwa nti ebintu bino ebisatu byayogerwako Allah yabiraalika nga bakyali Makka kyokka tebyannyonnyolwa bugazi bwabyo okutuusa nga bagenze e Madina e Makka wali okusiba okw'ekiyagalire wali okusaddaako okw'ekiyagalire naye zaka y'etteeka yalaalikibwa nga bakyali Makka naye teyannyonnyolwa niswabu yeriwa tuwa kipimo ki tuwa kigero ki okutuusa nga nabbi ageze Madina mu mwaka ogwokubiri ng'okusiba Ramadhani kuwedde n'alyoka alagira baweza katul fitiri ku nkomya Ramadhani kubanga alaliko mwaka gwa kubiri vanyuma okusenguka kwa Makka okuvima kugende Madina awo Ramadhani olwaggwako ne zakatul mali nabbi saw sallama n'alyoka annyonnyola niswabu yaayo nti eweebwa mu kino eweebwa mu kino eweebwa mu kino niswabu yaakyo yeeno n'aginyonnyola nabwesho ibadallah agamba umusalama tifaaddada alayhi umura al-islami Jaafar nagenda maso narombojera Najashi ebintu ebiri mu busilamu ebyo mbaka wafe alayhi salatu wassalam byajja nabyo nabi murombojera nabi munnyonnyola mu bungi wabula wano umusalama yakuleetalako byebyo ebingi byowulidde waggulu awo Ummu Salama gaba faaddada alayhi umura al-islami Jaafar nagenda maso nambuli ebintu by'obusilamu kitegeeza nti nno yayogera bingi sibyo bino byokka wabula Ummu Salama ebyo atubuuliddeko Jaafar agamba tifasaddaqnaahu wa amanna bihi oyo omubaka yatusingana mu jahiliya nga tusinza amasanamu nga tuyunga nganda nga tuyisawuli ba miriraano nga tuyisa bubi abinganda zaffe nga tuli benzi nga tukola biri tukola biri nga tusala tetuwa zaka tetusiba tetubimanye ebyonna buyajja nabyo nga tumumanyi
tumanya amazima ge, tumanya obwesigwa bwe n'ensaze, agan fasaddaqnaahu, ne tumukakasa nti byayogedde bya mazima. Wa amanna bihi, ne tumukkiriza. Ne tukkiriza nti Rasulullah subhanahu wa ta'ala, mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Agamba Ja'far, nti wattaba'naahu, ne tumugoberera. Ala ma jaa bihi, ne tumugoberera ku ebyo bye yajja nabyo. Biebiriwa ulira tuli ku point kibannange eno hadithi twajileta ku nsonga ki twajileta kulaga nti bannange ekigambo ekyogerwa kyemuwulira mu matu abantu nga bakiddiŋŋana emisana n'ekiro ekigambo ekigamba nti obusiraamu tebwajja kudibya bya buwangwa obusiraamu tebwajja kudibya bya buwangwa tebwajja kugoba ku bantu kukwalula balongo na gema nkuba na kwesiba bimyu na kwesiba obusobe basoso okupima mbula gobwembwa obusobe no obusobe emikeeka kyanti nti alwadde olukya asoka kakwata n'akapima mbula gobwembwa n'alyoka akateeka mbulago ne lugenda neefaanako bwe bityo bagamba nti eddiini yaffe y'obusiraamu mbu teyajja kudibya bintu ebyo mbu teyina mutawaana abantu okubeera n'oluzzi nga bagendeyo ne banaaba mu mazzi galwo okufuna oluzaalo anti mbu oluzzi olwo Nnaalongo luliko omusambwa musota omusota guba guyita Nnaalongo bwe bagende banaaba ku mazzi ago mu ttuntu mbu nga bafuna enzaalo mbu obusiraamu tebajja kudibya kufuuwa mmindi mbu ez'eddogo gy'oyitaayita n'osiŋŋaana abantu nga baliyo batokose ŋŋoma abakazi beesibye ziireesu amabeere gali kungulu bakutte mindi bafuuwa ez'ebiŋŋo musanvu onaafuwa asaba buganzi onaafuwa asaba mulimu onaafuwa asaba musajja onaafuwa asaba bina bali oko engoma etokota bwe bayimba bwe bakuba engalo ogenda okwetegereza ne sifa mwali nga namida kwali mwali nga ne sulai na aliomo astaghfirullah bali omo ii mwabasiraamu mwazze mutya okutuula mbano kyante eddiini ey'obusiraamu tiyajja kudya bya buwangwa astaghfirullah eddiini y'obusiraamu tijja kudya bya buwangwa kituufu ekyo temukimanyi nti eddiini yaffe ey'obusiraamu omulimu ogwagireeta kusanyawo bya buwangwa kyajja kitya okubaayo abantu mu basiraamu abategeera ekintu kino ku kyennyume kyayo kyennyini ku bikukujju byennyini okubategeerera ensonga eno eddiini eyajja okusanyawo ebyobuwangwa neefuula empagi yaayo esooka nga empagi y'obusiraamu esooka kusanyawo bya buwangwa ashhadu an la ilaha illa llah oba otegeeza kigwa omusiraamu njogeza olulimi lwange nga nsikiriza n'omutima gwange nti tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako allah tewali kisaba luzaalo wadde obukuumi wadde obuganzi wadde emirimu wadde abaguzi wadde okuyisaamu empapula wadde obuwanguzi wadde obulungi wadde amagezi wadde emikisa wadde ekintu kyonna okubaza ebirime komyawo ebyabula okunkuza ku mirimu ebyo byonna ebyamakulu la ilaha tewali kisabwa bintu ebyo illa llah okujjako allah yekka ebyo byokka ebintu ebyo bwe tubanga tubikutte ntubikwasa allah yekka tewasigala shiriki tewasigala shiriki okusaba okwo kubeera kusinza bw'osaba ekitali allah oba okisinzizza kubanga allah yagamba ti waqaala rabbukum ud'uuni omulezi wammwe abagamba nti munsabe astajib lakum mbanukule wuliano wa maaso ŋŋenda n'agamba allah inna allaziina yastakibiruuna an ibadati kubanga mazima ddala abo abeekuluntaza ne bagaana okunsinza kusinza ki kuno allah kwayogerako wuli aya weetandise waqaala rabbukum ud'uuni astajib lakum allah gadi munsabe mbanukule abo abeekuluntaza ne bagaana okunsinza amakulu ne bagaana okunsaba tuyigawo ki wano nti okusaba kubeera kusinza bal okusinza omulamwa gw'okusinza kwonna kubeera kusaba bwebirizaawo essala oba oli mu kusaba oba ogamba nti ayi allah bino ebikolwa byenkola
nokuwa nukula kwenye nukude neva kumulimu guangi nizikara weduka nenyimilize motoka neva kurubimbi nkusabu nyingi zejana untaso omuliro bosi bejala nona vechokule nogano kuchiria ngo ichina kubusobozi obo gamba ayi Allah chilesi kubanga njagaru nsime unyingi zejana untaso omuliro bogende ema kano kwate simzo nogano zikula mwimputa ni mamba nogano kuzimbe nyumba obo kujirongosa obo kujisiba tiles ne yira nokati zito kanzi kole muhija bodi kati ya Allah nsaze ongende Makka tonte kamba nanyi ne muliro tonte kamba nanyi ne jana yavaga mba alayhi salatu wassalam ti addu'a'u huwa al-ibada okusaba kwe kusinza kwennyini wallahi okumanya kwe kusinza kwennyini ebye ebintu byemmenye abantu nga basazeo babisabe Allah bonna amasabo gonna gaggwawo gadiba toddamu kusanga ddiini ya byabuwangwa ate musabo kyekyo batwalayo lwaki amasabo gazimbwa waliwo kyekyo bakolebwa nedda bagendayo kunoonyayo buganzi kunoonyayo mirimu kunoonyayo kubakuza ku mirimu kubayitira baguzi kufuna nzaalo kufuna bulungi kufuna magezi kuyita bigezo kuyisaamu mpapula komyawo byabula ebyo batwala masabo era baga nedda bituka tubisabenga Allah tugenda okunula nga tuwali kisigadde mu ddiini yabyabuwangwa abadde anaasalira omusingi abeerenga agusaliramu embuzi tagenda kukikola lwaki anti lisiki agisaba Allah kati wanabadde akola bino kusanyusa mizimu empewo amaanyi bajjajja bamuleetera abaguzi agaba ti bino Allah gwenyini bisaba abaana agisaliramu nedda abadde anaasalira enkoko ku ttanuulu abaana agisala okwanukula nedda lwaki anti agamba ti Allah yavunaiza ku riziki bwana ba Allah njagaliza riziki kagenda kujja bwana tajinjagaliza kagenda kusiirira oba kagenda kona nikitegeeza ki okusaba kuno ye ibada okusaba kuno kwe kusinza kwennyini kati kivaawa baava waabo eyenjogera baagijjawa ey'obubuze obw'olwatu obuze obw'olulango egamba nti eddiini y'obusiraamu tejja kudiba byabuwangwa baagijjawa baagijjawa bannaffe abo ne bafuwa emmindi banoonya baguzi ne bafuwa emmindi banoonya mirimu ne bafuwa emmindi banoonya basajja banoonya bakyala banoonya baana nga bagamba nti basiraamu nga balabye nnyo bannaffe okujja ku lunaku lw'enkomerero ne beesiŋŋana mu kibinja kya Firawuna saba Allah atukuume atuttire ku busiraamu kulibeera olunaku lwakizikiza nnyo omuddu lwalijja ku lunaku lw'enkomerero agerogira bw'ati nga mu maaso galaba Firawuna ng'omuliro guli wali naye nga bannange mbabuulireko abeebitibwa bakkiriza kiki ekyatuyingira mu bwongo ne tubeera n'emitima egitatya mulaba mutya bannange singa Allah agamba nti omuntu yenna agenda okujja mu maaso gange nga yali mushiriku ngenda muteeka mu kinnya mutuuza omwo muteeremu omusota Allah akuleke kukutya n'ensisi eyo gy'owulidde kati ng'otudde awo n'omusota ogw'ekyanga kyanga beguzingako bekukubaka agikulekeko agambye nti agenda kukubonereza n'ekyo obugenderevu n'obugenderevu nga yembeera gy'oli obugenderevu ng'olyawo n'omusota kwekyangirako ku nsisi gy'omanyi nga Allah tagikendeeza kutagikutudde nga takutaddeemu nti osobola okugumanyiira oba kigoonya otulawo nakyo oba Allah akwate ekinnya akijjuzeemu ebisaanyi bisekese ebisokomi ebyo ebinene ebyo bisekese ebyo akukwata akosuule muli nga bikusibako bikutambulako bikwe weebuyengera muli takwokyeza takufumise takukoza atya wallahi waalirangiriddeko nti ozikiridde oluzikiriro olw'olubeerera olw'amaanyi naye watyanga ebyo byonna Allah yabiteeka lwabbali ebyo byonna bitono nnyo Allah omushiriku amuteeka mu muliro bannange bino byonna byenjogeddeko bibonerezo nga bya nasale kati mu muliro omwo n'alyoka akuŋŋaanyizaamu ate buli kyantiisa mu muliro omwo wayatihi almautu min kulli makan wama huwa bimayit ne munnanga abaddu gye bali bagumu era bagenda mu maaso bakyazimba amasabo
abamunu nga ibasara bacha agagenda mu baine mitine mikakanyavu jitaguruku kila mubaliro jitaguruku kama laika skemi oyo bajirabye nibagati amanna billahi wahdahu wakafarna bima kunna bihi mushirikin katukirisa Allah yeka bilo yuna tubye ganyi Allah yagani falam yaku yanfauhum imanuhum lama raau ba'sana uko kukirisa tukuina mugasonga mazo kuraba kukamorali bamazo kuraba kabenye kabatu useko uko kukirisa tukuina mugaso kukite kuina mugaso kwe kwa Firauna ngenyaje mumira kwe kwa wala hawla wala quwwata illa billah na kwe chitio umuna mawagwa fiwano tulaganti ya umbaka wa falehi salatu wa salam yajani tawhidi Jafari cha agami tufattabaanahu fasaddaqnahu wa amanna bihi wattabaanahu ala majaa bihi nabi tukaka sadi biyogede biya mazima nitumukiriza nitumugoveri la kwebi ya jana biyo faabadra Allah wahdahu falam nushirik bihi shay'a nitusinza Allah yekka nitugano mkatake shidu chonna Allahu akbar owe musilam echachirina ye musilam bwabera nenkofira ku mutwe eri ku mutwe musilam bwaba yebikiride abiki abisse mubiri musilam bwaba nechirevu kiri ku musilam musilam bwayambale kanzu ajamba de musilam eri nyale bwabera Ismaila uyu musilam Sulaina musilam wachi fa'abadna Allah wahdahu falam nushrik bihi shay'a nitusinza Allah yekka nitamugatta ko chintu chonna bweba tuba mwanukura bweba yanukuromba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyabaletera Jaafar alibitegeza Najashi bobero oli mwabo abakolecho oli muddini emune Jaafar bobero oli mwabo sinza Allah yekka tumugatta ko chintu chonna oli muddini emune Ummu Salama tumeza hadithe eno oli muddini ya nabbi alayhi salatu wassalam bofira kwecho wallahi ogera kuigirejjana wallahi wabillah watallah wachi anti muddini yaffe tulalikibwako kugamba anti buli afira ku busilamu wa mujjana buli afira ku busilamu wa mujjana omuntu kafanga mu mutima gwe mulimu obusilamu ngatagatta ku Allah si mushiriku tugamba anti omuntu oyo wa mujjana qat'an tetuina amukto oboli yao kabusa busa kadde nedda abo wa mujjana nibwabiranga akubye kama zambi amayitirivu Allah bwamuyingiza mulyo namwokezayo olwa mazambi agogalina amana namujjo namuyingiza jjana nagamba tisetu bidene tetegeza tigwe kuma tauhidi oyende kuma tauhidi oli riba kuma tauhidi oli mali ya bamulekwa nedda tugambye Allah bwakwocha kibayito kwocho kimanyi kibayito kuyingiza mulyo Allah lagati gubere mu akawumbi kenya akamale nkujye nkuyingize jjana guberemo akakadde kenya akamale nkuyingize jjana guberemo wikiyemo abange wikiyemo ngoli muliro obengeya wolo mpe asima aguberemo wikiyemo kale olona kulumo yaruti ngoli muliro gwa Allah jahannam la naye munnange kyetugamba wano omuntu yenna afanga muwahid ngagatta ku Allah omuntu yenna afanga muwahid ngatagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala nga ina tauhidi omuntu yagenda kuyingira jjana wala bud ngera batugamba ti omuntu yenna afanga mushiriku afanga mushiriku nibo bera bamuzalia mukaba munda ngani Hakim bin Hizam oyo sahabi yafaili miaka 12 yazaliwa mukaba munda bamita Hakim bin Hizam radiyallahu anhu sahabi no belango lika Hakim bin Hizam bakuzalia mukaba munda no fira mukaba munda kujuma ngovunnamye togenda komba kujene Allah subhanahu wa ta'ala togenda jikombako lwaki togenda jikombako kubange jene yabananye tauhidi ataina tauhidi tagena jikombako tagena kujiingira nabwe shurwana wefeko wefubeko ukakasenti dalada ulimba nanyi busilamu aba abaya uruwechi wallahu subhanahu wa ta'ala mutufuwa kumwaula tokiriza kugumazibwa kuno kugumazibwa
okugamba nti aa osobola okugatta obusiraamu n'ebintu ebyo, osobola okubeera omusiraamu ng'oli musamize, osobola okubeera omusiraamu ng'oyalula abalongo, osobola okubeera omusiraamu nedda, kubanga waliwo abantu nga bali mu kugumazibwa okw'ekika ekya waggulu, ng'ayinza n'okuvumirira omuntu avudde mu busiraamu n'alangirira n'amuvumirira, naye nga bombiri avumirira ne gwe bavumirira bombiri bali wabweru wa busiraamu. Lwaki? Kubanga oli yalangidde nti obusiraamu buvuddemu. Ono n'anyiiga nnyo, mbu ayinza n'omuzi alukuka. Ani azaalukuka? Alina essabo. Azaalukuka ani? Azaalukuka oli ayingidde mu ddiini lyonna etali ya busiraamu n'amuzaalukuka. Oli kyakoze kinene, afiiriddwa ejjana, ajeefulumizaamu yekka ne yeeyingiza mu muliro gw'olubeerera, kyokka ati n'ono munnaffe amuzaalukuse, bonna bali ku milla emu, bonna tebali ku buluŋŋamu. Lwaki? Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tayagala kulaba muddu ng'alina essabo. Omusiraamu tabeera na ssabo. Omusiraamu tamanya ekizibu mu ssabo. Omusiraamu tayalula balongo. Omusiraamu tabeera na mudaala gutunda byawongo. Omusiraamu eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bino bitegeere ng'okyali ku nsi kuno, osobole okulongoosa gy'ogenda. Safaali nzibu nnyo gye twolekedde. Mukimanye nti Allah subhanahu wa ta'ala yatonda edduniya eno emyaka mingi egiyise, nkumi na nkumi, n'agitekako abaddu bangi bangi bangi, Allah yabamanyi, okubeddala ku Adamu alayhi salatu wassalaamu okutuusa olwaleero okutuusa gye tugenda okugenda ekiyambo gye kigenda okubeererawo mu kiseera ekyo. Naye wano olwa amakulu ag'ekitiibwa gw'ogwana okuteeka ebirowoozo owange gw'omukkiriza geegaliwa. Lwaki tewaliiwo mugiri emirembe gyakulembera? Lwaki togenda kubeerawo mwegyo emirembe gijja mu maaso? Mugabo ki gw'olina ku dduniya eno? Edduniya eno ogirinako mugabo ki? Teeka ebirowoozo ku nsonga eno. Obaolyawo Allahu subhanahu wataala n'atagula nayo eddiini yaffe. Eddiini eno omuntu gy'ateekeddwa okubeera nga gy'afiiramu ayingira ejjana. Waliwo ebintu by'osiriikirirako ebirongoosa eddiini. Edduniya eno yabeerawo dda okuva ku kitaffe Adamu alayhi salatu wassalaamu, ate egenda kubeerawo nga tuvuddeko ku nsi kuno. Akaseera k'ogwa ku nsi kuno n'ojja ku nsi kuno, akaakaseera ako gwe mugabo gwo mu dduniya. Byonna ebigiriko Allah ebitonda dda, si bya leero. Emiti gyakwo gya dda, ebinyonyi bya dda, ensolo za dda, buli kyonna ekigiriko kya dda. Ogwo omutala gw'owangaalirako, ogwo omutala gw'owangaalirako awooli gumaze enkumi n'enkumi z'emyaka nga guwangaalirako oba bantu oba bisolo oba ki, si gwe ogusooseeko. Gwa dda dda dda. Omugabo gwaffe mu nsi eno gweguliwa gye gino emyaka asatu gyokka gy'ogenda okuwangaala ku nsi kuno. Gwe mugabo gwo ku nsi kuno, emyaka asatu oba ana oba ataano oba enkaaga. Allah akuleese yessaawo yo okuyingira ekigezo. Oyingidde? Kola peepa yo ofulume. Waliwo abaayingira ne bakola ne bagibwako empapula ne bagenda, empapula zaabwe gye ziri maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kano ke kaseera kaffe twayingidde, bannange twakayingira nno, ate tugenda kufuluma mangu ddala. Wallahi tunula omuntu abeera myaka asatu mu etaano, abaana abali emabega bali myaka kumi n'etaano balaba mukadde wadda, babula musajja mukulu nnyo, ate bambi ne yeewulya muvubuka nnyo, era awulya bamulyaza amanyi omuyita omukulu, ate nga wallahi mutuufu, ate nga nabali batuufu. Lwaki bali batuufu? Kubanga ddala bamulaba musajja mukulu.
Atene mutufu kubaga dalaba kunsi ya kajako ni recent laba de secondary ya kasutu metano jari na asatu ana chunjunjunji ni ya bade mfubu kajyo si wadaba nangi takuli badaga na mempuroza na ina tukulaba mnango sakati dechi devuchi sakati dechi tani sedoku jamu evi antukulaba mneto chari muwara nga fe tuchari muwara nga fe ukuse uli mama wagundi mama wagundi mwaro yafumbirwa nokufumbirwa makulu ogenda kufuna omuzikuru obona atelo kumufuna obona atelo kufumbiza tulabo okuze kasera katono nyo wallahi abali mabigabara ba abali myaka ejikuze asatu mwetano ana atano bala baba kadde nkaga bala basajja bakulu nyo wallahi myaka nkaga araba wajjo ate mutufu wallahi mutufu talimba mutufu araba wajjo yakazalibwa ajukira byonna byonna nyumya ne busitore bonaona obo naba neba kwano babadde mga bato bon abajukira bulungi araba wajjo kweje myaka nkaga jola balina abiri yajimalali mu walinga mwana mutota tegera bulungi myaka 15 na magezi katandika okujja abili au natandika okugyoko katibu arabe jine emyaka jokka jino jamazi wano kubali oweze emyaka abili ya wawawawo anonye ku mulimo naye atandike ipange yezimbi anyikira akolati afune wali akayumba naye katandika myaka 7 wa afunye ko wabera ndo zafunya akayumba kati naye afunye afunye omwana ababili arabe bintu bya jonyo bacha anyikira bacha simbe bibira goba kungiriza bukadde baraba jjo songa abetwogerako beba kaddiye muffe Allahu akbar aba abewuliranga bajjo beba kaddiye muffe otherwise abasinga obungi tufire nuansi asatu satu mwetano ana abato bingi myaka 5 batono wakati wa asatu wao kwa 5 wao abantu abasinga obungi bagendera kubagendera awo kwa kwasa nba kwa atano aba singo mungi wagendira inamba yaba antropa suka kumyaka atano batono wanseri mafira yone mumbuto neche njaka dokusika wano muganda wangu kiteke ebiro uzo kano keka sera kafe kafunda nyo tukeyambi se tukakoze se tuyingire jana tukagendira mmo sabo tukono na kasera katono nyo insi ya beera wodda tewali wo tunyumize ebyaliwo ategeenda kubeera wo togenda kubeera wo tunyumize ebili bawo ate nawo ogiraba kutulabanga abafudde emyaka abiri ejiise tebalabye bino byetulaba olwaleero weerabidde mabega kaawo ng'omuntu omugagga ku kitundu ayogerwako akutte essimu eno Erikson yakalongooti ng'atambula ku kyalo tabuuza na kubuuza araba wa kitalo nnyo bafira mu mbeere eyo ne balabanga bafudde bamutawaana nnyo olwaleero laba ensi bwefaanana naali ku lubimbi naali mu lusaalu naali mu kibira buli omu nenena essimu eri ya buli omu n'abaana balina lwaki tukkiriza akaseera kano okutusala Allah yatuleeta tukamusinzizeemu katono nnyo kafunda ke kaseerako guno gwe mugabo gwo kye bayita eduniya egino emyaka ebitono gyo gyofunyeeko gino ye sizoni yo kati oyigidde mu nsi kolera mu sinzizaamu Allah weewali shiriki sala siiba weebikkirire longoosa essaawa eno maleka egenda kujja cyup ekufulumyemu ogenda kufanga byomanyiko bye bino bye tulina olwaleero byomanyiko bye bino lw'obeereddewo paka lw'ofudde ebyaliwo tobimanyi n'ebigenda okubeerawo tobimanyi oyo Kampala si ye Kampala agenda okubeerawo byali tugenda binda bibeerewo nedda naye bwe tufanga tulongoosa tugenda kuyingira ejjana saba Allah ajetuwe na bwekyo barakallahu fikum mbakubiriza nimba kubiriza okulongoosa enzikiriza ffe tweyunire ebintu ebituyambako okutereeza enzikiriza ebimu ku byo byebita biwandikiddwa ku nzikiriza naddala ku nsonga eno gyetuliko ku nsonga eno gyetuliko ebyobuwangwa ddiini tuba neddiini bbiri tuba neddiini bbiri n'owangala ngoloza nti gwoli musiraamu nange eddiini tolina gendo gira gwoti yaki ngoli mukibinja kya firawuna waliyazu billah so nga gwali osuubira nti ogenda kuwangala mukya Abubakari ne Umaru ne kubanga wasamiranga na bwekyo biidhinillahi subhanahu wa ta'ala tunyikire ebitabo ebiwandikiddwa ku mulamwa guno tubigule tubifune tubere nabyo mu makaga ffe tubituuse ku bantu baffe eby'obuwangwa ddiini
binonyo webiri obigure kumizikite jenja uro mkampara mwebiri efebitune tutawu yobu sina mwebiri wafakallahu aljamili ma yuhibbu wa yarudha walhamdulillahi rabbil alamin.